nkwaniriza nnyo mu kitundu kyaffe ekirala eky'essuula ey'omwenda akabaluwa ka Nnalulungi kanzaalira ebitukula. Mu katabo kano singa obadde ggwe. Mujjukire nti mu kitundu kyaffe ekyayita munnaffe akabaluwa akaali kamubuzeeko yakalaba era n'akasoma n'azuula nga kaali kawandiikirwa ye n'omukwano omungi nga bwe tujjukira. Wabula yadde kaamusanyusa mu kusooka, oluvannyuma kaamweraliikiriza anti ng'alaba kwolekera okumwawula ne sseeguya munne. Ng'akaabirowooza ate mwannyina n'amutegeeza nga bwe yalina okudda mu kyalo alabirire nnyaabwe eyali omugonvugonvu. Munnaffe ng'ategedde nti adda mu kyalo, yasalawo agende embajjooviyan amusiibuleko amutegeeze n'ekyamulobera okuddamu mu budde nga bwe yali yasabibwa. Era ekitundu ekyo twakiwunzika munnaffe ali mu kafuba ka Joviyani awuliriza. Katuve wano tweyongereyo n'ekitundu ekirala eky'essuula yaffe eno ey'omwenda akabaluwa ka Nnalulungi kanzaalira ebitukula. Nga mmaze okukakasa nti enkeera nzira mu kyalo, obudde bwe bwakya nasalawo ng'endeko mbajjooviyani mulabeko akasiibulo munnyonnyole n'ekyannemesa okumuddamu mbudde. Nga ntuuse namumatiza nga bwe nnali mwagala ebitenkanika, wabula nti nnali ddala ntya kumugamba, anti mbu nalowooza nti singa mugamba n'agaana okuzirika ssaali wa kukwebalama, kuba olwo nandibadde sikyalaba nsonga embeeza mu nsi nga ŋŋaaniddwa omuwala amata bw'atyo. Era nti yeyo ensonga eyali ekyaŋŋaanya okwatula mpozi ne sseeguya. Nga yenna musanyufu yansimba akafumita akaali kannemye okuvaamu nga bw'aŋŋamba nti nga nnali nnyinza ntya okukugaana Lake. Nalimu ensonyi naye ekyampa obuvumu nali nkimanyi nga guno gwe mulundi gwange ogusembayo okumulabako era kye kyaŋŋumya ne neeteteggula ssaako okutabaalira mu kumuwaana okunyirira ng'endeku. Anti nga sirabawo ngeri gye twali tuyinza kumanyibwa gw'ate omukkuto ogumu gugezza embwa. Nga tunyumiriza eddakiika nga 10 namusiibula, wabula nga simutegeezezza nti nzira mu kyalo, era namuleka neesunga kawungeezi munnyonnyole luddawa gye nnali nayigira omukwano gwe nnali ntunuza. Era nange ne mmutegeeza nga bwe nnali mweweredde okumubuuza Mukama kwe yasinziira okumuwa amaaso agaali gaakanga sitima ku bw'enzikiza. Wabula ekyennaku nagenda ate okudda ewaka nasanga ebintu byakyuse dda. Mukulu wange nate yantegeeza mbu ate yalina omuyambi gw'agenda okufuna yaba alabirira be twaleka mu kyalo, anti mbu yali alaba kino kibanga okunkomya ku njokye kuba nali ntandika butandisi okunyumirwa. Ate n'ekirala nti nze engeri gye nnali mulenzi waliwo emirimu gye nnali sisobola kukola bulungi, omwo nga mwe muli okufumba n'emirala. Nange nakiraba, wabula n'ensigala nga njagala okudda mu kyalo neetegula akasandali ke nnali neetunuulizzaako okuwaana omuntu gwe ssaali mwetegefu kugenda naye mu maaso wadde yali mulungi kaalaala era ng'omutima gwamusiima. Mwannyinaze yandaba ng'ekyokukyusa enteekateeka nali sikisanyukidde nga bwe yali asuubira, era ye mu kino yalowooza nti kirabika mbadde mpisibwa bubi ewaka, kwe kumbuuza ku kino olwo ng'ayoya okuvunaana bwe tubadde tubeerawo. Naye nga bambi kannyabo wakukavunaanira bwereere kuba kaali kamu ku bye nnali ngenda okusubwa nga nzize mu kyalo. Era olw'okwagala okulaga nti tekiri bwe kityo, neefuulirawo eyali asanyuse, wabula nga neebuuza bwe ngenda okumalako neeyoleke eyali ayolekera ekkubo lyange. Nga bwe yali asazeewo era bwe yakola, bwe ntyo ne nsigala ku kibuga.
Nasalawo erigenda ku kisaawe ne ndisuulamu emisanvu kuba nakimanya nti singa nsigala ŋŋendayo nga bulijjo sandisobodde kuziyiza nkwatagana yange na Nnalulungi mu ekyo ng'abantu baali bakutumanya kye nnali nsinga okwewala. Wadde amasomero agasinga mu kaseera kano gaali gawummudde, essomero mukulu wange gye yasomesanga baali balina enkola y'okusomesa ebyemikono mu mpummula, ate nga ye yali omu ku baali batendeka okutunga engoye. Era wadde baali bawummudde ensomesa eri endala, ye yasigala agenda ku ssomero, wabula ku mulundi guno teyasulangayo. Amazima ewaka waffe okwebuulirira kwali kulina kubeeramu ggwe, anti nga tewali akugambako nti ky'okola kikyamu, kuba n'essanyu munnange bwe twali tubeerawo nga yeetaagako abuulirira kuba naye emyaka yali mujja ddalu. Ate bwe gwatuuka ku nze ne gubula asala wamma nga kye twagala kye tukola. Nga bw'omanya abato, nze eky'okubulawo atugambako kyannyumiranga nnyo kuba ekyansanyusanga nga kyenkole ewatali ankuba ku mukono. Kale wadde saakolanga ffujjo liyitiridde, naye nakimanya nti singa abaawo sandisobodde kwetaaya kuba nali mu muti ebitalojjeka, weewaawo teyali kaggoggo oba wadde ow'ebboggo. Naye ekitiibwa kye nali mmuwa kye kyali eky'okunkugira okwetaaya. Ennaku nga ziyise, Sseeguya yagenda mba Jovian n'amuvuma bubi nnyo nga n'okumulangira obwenzi kw'atadde. Mukazi wattu yagezaako okwegaana, naye ebyembi nti ne Susan yaliwo ng'omujulizi era ng'oluyombo yalutudde wakati. Olutalo lwayongera okulanda mu ngeri y'oguliko omuseesa bwe gutazikira, wamma munnange gwe nali naakafuna n'avumibwa ebitalojjeka. Ekyaleeta oluyombo luno okubaawo nga tewali ataakiriza kyali nti maama wa Jovian yali alina ebbaala etaali kumpi nnyo, era eno buli lunaku gye yakeeranga, ate n'akomawo mu kawozamasiga n'oluusi ng'asulirayo ddala. Olw'omulimu guno ogwali gutamuganya kuwummula, ne bwe yabanga asobodde okudda eka ng'oggyeko okutuukira Mbikunta talina kirala kye yali akola. Era kino kyaleetera Jovian omuwala omulungi ebitenkanika okumala gakula bw'atyo. Anti n'ekitaawe yali yayawukana ne nnyina emyaka mingi emabega, ate oluvannyuma n'afiirwa mu kabenje nga mpaawo kyalambise muwala we. Ewaka mu kaseera kano yali yasigalawo ne mukulu we Sempiira, wabula ng'ono omwenge n'amatatu byamufuukira emmere. Ono naye yali tasobola kufa ku muto we, mu ekyo nga ne Jovian alina kwekaamwana yekka. Kino kyaleetawo omwagaanya, era ye yali ensonga lwaki twatabaaliranga ewaabwe emisana ttuku ewatali wadde okweraliikirira ensonga yonna. Ompuliriza omulungi, bwe tutyo bwe tufundikidde ekitundu kyaffe eky'olwaleero, era mu ssuula eno ey'omwenda akabaluwa ka Nnalulungi kanzaalira ebitukula. Mpaka omulundi omulala bwe tunaddaana ekitundu kyaffe ekirala era eky'essuula eno yennyini. Atakuumira mpeera abankuumire, mubeere bulungi, mweraba.